Bibi kwaso yalina mukazi we. Tinamuzala kunifidi. Hang on monti amkazi we kuna wana we. Kati wulira gwesebo. Kati wesigwe we mtima go. Akemuwanga Jesus straight for me wapi walieri. Dubai mpuli ya jemuli. Tikati nyambo ya mtima go kubabana banabu. Mteulira sebo. Tikade chisigade cha mtima go nabanabu. Ulira sebo, bie kwaso yali na munyonino. So ready now. Time for bridge. Mfuna kalobo ziwana tevaka atebufi. Ziwe inzo okuvako. The time for bridge. Abekata mwena suye tizivi. Mwena mbagala nyosi mwenga sika wanyi. Diwola wi unungobera kata ya forward a general of it. Talk. Realist talk today. Gamukanta mbuliza kwange na babu ya mwino kuulira straight realist talk. Kibuga cha mayanja. Inakuja na kajuiso kubera soba. Politics. Mwere konga lukumi yoka nsoke kubuli botanika program. Weruliwa na mulumanyi na mu. Nyamutege sit down. Limo already weruliwa. Abantu chikumbe njega kwa koluyimba lutandike baba baweze. And every man live it in his own way. But the best way to live life is to live with the truth in your heart. But if you stand for the truth, you better be ready to stand alone. I say, if you stand for the truth, you better be ready to stand. Mukawulirizenga sinatandika. Mukawulirize deni tandike.
Yes, mandereza nnyo mwenna abakyali bange mwenna abaze okundaba. Olwaleero luno siri musanyufu. Era ngenda kwogerako n'Abannayuganda olwaleero mbadde nsaba afunye akakisa okubeera nga ndaba nga sinnagenda kukola. Kibeere kingakatako okubanga njogera n'Abannayuganda nga sinnagenda kunoonyako ssente. Gwafunye omukisa okubeera ng'ondaba osobola okundambuliza vidiyo eno obojja giraga munno. Kuba I had to speak something. Mbadde nina okubaako ekintu kye njogera nga nze penge. Banga libadde ligendeze banga dene nnyo banga libadde gwanvu nga ensonga tulina okuba nga tuzoogerako nga tuziggusa zino ensonga nga ziviira mu bantu bannaffe Bannayuganda be tuba nabo. Njogera ku mitima gy'abakawuboyi bakyali be tuba nabo naddala wano ku mawanga. Ngenda bawo kye bayita reality talk leero anyiigaanyiige. Sigenda kwerya mu ntama mumanye ekigenda mu maaso. Era manya amaloboozi mwagawulidde. Era eddoboozi eryo zinange ze nali recordinze ne ndikwasa omuntu omu gwe mbadde neesiga mu nsi eno. Oba ne ndikwasa amaloboozi abantu bensinze benze neesiga. Kakyanga nayinga kubeera ku blogging wa. Era amaloboozi eryo ze nali recordinze nga nange mmanyi recordingibwa. Eddoboozi nali recordinga Lwakutaano. Omuvubuka gwe nasooka okuwa eddoboozi ne mugamba ali nterekere. Waliwo abantu abajja bonna bakomentinga ku zi Facebook zaffe abatulaba ne mulimba faani nga bo basuka mu bwa faani mu bantu abakomentinga ne beestablishinga nga nabo ba personalities abali awo abeekutte. Omu ku musajja gwe nawadde eddoboozi abeere nga ali nterekera simu meeting nkwera simumanyi. Ne mmanyi nti muntu ayagalwa nnyo ku internet. Kye mmanyi nti abeera mu Buwarabu. Era bamuyita Saka Mark. Saka Mark amanyikiddwa ng'omuntu asiiba ajja commentinga komeria ku Facebook page zaffe. Akuba olwali, awandiika ebintu ne museka. Nakwata eddoboozi eryo omwankwa ne ndikwasa Saka Mark ne mugamba nterekere eddoboozi eryo. Mu ddakiika y'emu ne nkwata muganda gwe tukola naye omulimu gwe gumu. Bamuyita mwami Lumbuye Kajubi. Kajubi Lumbuye ajja kukuba screenshot abalaga eddoboozi endala recordinga ddi. Kati munnagamba nti was a set up oba bino bipange. Kuba nze penge mbaddewo mu struggle era mbaddewo mu ggwanga nga nze mmanyi ngenda ku setting ba Munnayuganda munnange oba si kyekyo gwe tukola naye emirimu gye gimu. Nze ndajja ngimanyi. Enkizo ze bayinza okuyisa okubeera nga bayinza okukwata penge. Ne bamussa wansi oba ne bamutta. Nakwata eddoboozi ne ndiwa Kajubi Frank Lumbuye.
Era manyi bwana abaje ali mwami Fred. Ajja kwata screenshot ya balagene ku WhatsApp ye ne namba yange imenesi je manyi nali muwadde eddobozi. Nga saka maka we yakoze nasako lingatiride eddobozi penge ali yalimpa dda. Nakute eddobozi lye limu bagambye babadde abantu basatu. Nendiwa enoleka kensandugwa. Mwe bagamba lubale embeera. Nti buli kitu kyatu ebintu betukola tuno tabere muka abantu bafa abenkizo betwesiga nga luwo omuntu wayagala okuteeka. Wetaaga okufuna ku magezi eri abantu bemukola omulimu gwe gumu ngomanyi ebintu ebakola birambulukufu oba berufu. Nze waliwo ebintu ebijja nange penge nga ndaba binsukkulumyeko nengamba wakankole kino ngisindike w'omuntu ampe ku magezi kwati kola omulimu gwe gumu eyo ensonga kinze babloga si balumba. Nze ensonga kiba bloga si balumba. Kwanze buli omumanyi yetaaga munne. Siri mbino mbono yasinga no yasinga ebyo mulide bankemekkereze ebyo bangama mune wampangula ku Facebook. Sibayi wantwala nga bankemereza banfuula omwana omuntu kumi bayine bagala okunteeka. Zebyo zembi wulira bloga munnango like kyo kungamba nti unagoba ku Facebook nagikusanga ko nga gwagisimba ko diamakana yaliyo. Naye mpulirize eddobozi ly'omuntu ne mmanyanja gala n'atanjagala n'omuntu ayinza okumpa obutwanze mu manyi okusinzira ku njogera y'omuntu. Nafuna simu okuva ewa Balamu. Mukanange Edimeza akyatamanyi kiri kimu oba abantu bonna Balamu bazaakozesa manyi mwe bali muno mungi mulimu n'abakyala muno abava ne mbwa blogging nga Balamu abatuukirira ku nsonga za penge mwe namba manye naye mwerabire kiri kimu nti nze Balamu ayina karakta gye yandabamu nti nze seesigika oba sinze omuntu gwayinza okwesiga. Nze Balamu kyasooka okubuuka mu mmwe mwenna baakozesa nti penge yakibuuka penge tesobola kumwesiga. Ate nziramu statement eno nze nnyinza okukola post ne ngamba nafunye ssente nga nakyenjagala obbajjamu ndabe. Nsobola okukola ku makya ate era mbalabuula era mbabuulira. Mu bantu abayinza okufuna essente ya Museveni nze siriimu. Yensonga ki nsiiba mbavume mmana ne mugamba penge ovumye omukulembeze nsiiba mbavume mmana kuba nti manyi. Tosobola kira ku makya omuntu eyakuwadde ssente nga nnakalima n'omugamba olinga emmana. Naye ensonga kinsiiba nzibaliisa mbalage nti nange naggwayo dda hope nasalawo tewali muntu akuwa ssente ng'omuvume paka ku ntikko ng'akwebaza ati. Baganda bange mwenna abakola omulimu gw'enkola ngenda basooka babuusa ekintu kimu okujjako ng'oli musiru. Sooka otunuulira abantu abali ku gurawundi amusajja Balamu bazaatwala ani ali obulungi. Bakwata radio personality mbasajja minnyo ne bamufuula omusajja omusiru. Mubagena muwa double cabinet liriddawa. Eririda double cabinet. Naye bamusigamu kye bayita ensigo y'okukyayibwa abantu today asirika. Meaning political career ye bagitta n'obwannamawulire bwe babusaanyizaawo. So ko tuneko example y'abantu omuntu Balamu bakugamba nti ngenda kubatuuse wa president bameka bakyusizza obulamu tugenda kubandaga. Nate ngoli munsi y'Ebulaya osobola okubanga weekolera ebintu byo n'oba ng'osobola okwetuusaako buli kimu kuba munnanga ati sente tugezagezaako okusinga ali waliwo akaliro wadde wano si waka waliwo ebintu byolina okukebera n'ogamba naye ono omusajja alina wayagala wayagala okunteeka ŋŋaanyi nemwe bimu temubiraba. Nze nasooka nenkola post n'emponinga omusajja bamuyita Edimezaya. Post mwagiraba ne mbagamba nange Edimeza yankulamusize ne mwagamba ne family yo ne mugamba family nguzi ndi musajja mugezi nnyo ne mugamba no mugamba abaana bandabiri ne mugamba nerekera okusaba ssente nsobolo zikola ki ozeesabira mu lunaku lwerumu lwenyiri wendi coding esimu eyo nga mazola ba posting taddeeko ekkube esimu eyo ndali coding nga nkubira ola mazola kulaba ntaddeyo posting omwami ankubira esimu bebe bena byayogera biki anzijukizanga we nina ebizibu ku Bulaaya benneetaaza okusasula bbiiru Edi na buli muntu yenna alina endowooza Edimezaya kino njagala musooke mukitegeere leero kyannaku nanyo nti nsobola okukola video n'embira nga ndi kuba sikikola nko mu history yange eno zokyo kimanyi gyewo video nga nsiiba nkwogera ku teriiyo naye ngenda kukozesa ggwe n'abantu bonna abali ku mitimbagano bamanye nti nno waliwo embeera zitulina okuba nga tusobola okwejjamu ne twebbululamu ffe nga ffe okusinziira ku lifestyle yaffe oba ne gye tukulidde n'embeera yaffe nga tukuba tookiwe waka waffe gye tuva wazimiridde watya leero osinga tebannatugula buswazi buli bojje Bulaaya nga gwe wampadde example bwe nabbiru z'okusasula mukatona mugulu Edi kasooke nkubuuza ekibuuzo kimu nze nganze bwontunuulira oba omuntu yenna ali ku Bulaaya yali choice y'okujja ku mawanga wano lwaki omuntu akugula akulaga nti nno alina sasula bbiru zo gw'okukkiziganya naye oba okuwagira
political party sibebera bonyabonya abantu nga nawe kenyine yakunyigiriza okuddeeka lwaki gwe bakulaga nti ekizibu kyo just biiru bino byensonga ki buli muntu yenna ali e Bulaaya nze mbabuulira buli bloga gwolaba yenna yali e Bulaaya nga akola post oba nabati yakola nga bu video naye nga alina byawandiika abasinga basasula bubbiiru bwabwe just ne kiggwa life yo nga tennatandika kuva Uganda tewalina bbiiru twali Uganda tetulina bbiiru Uganda ogula just kitakalyo n'ozimba ennyumba oba oli mulandiro n'otandikira obulamu twalina obulamu obutaalina bbiiru before ate tuli mu nsi ze tubeeramu ez'e nga bbiiru tezirikoma katoyiza kuwera mwacha gwe n'ongamba nti ebizibu byange just bidipendinze ku bbiiru twalina obulamu bwataali bbiiru ensonga ki twava esite waki bagamba mukoma we Kampala nkuwe ennaku maati naye bunkusasulira ebbiiru kitegeeza akwetaaga Bulaaya buli bbiiru gy'onoofunanga ng'okubira Balamu essimu wano Balamu waabeeredde omusajja asinga okubeera omuzibu ennyo evulaba nze yannemwa ne tusalawo tubeere ba cowboy nti Balamu ye musajja asinga neyita sita ne Balamu musajja muzibu nnyo kati kino kyasiiba ayagala kino era nkubuulira nze Balamu yankubira essimu era olunaku olwo nateeka post Balamu esi yaleta post yankubira essimu ngemawulidde emboozi nga muzedimiza bino biki bye mupanga nga Balamu seba ngamba bwe papula zonga sizirawo ne mubuuza mpapula ki njanti edimeze yatugambye simanyi agataliko sino kuyita simanyi agataliko sino mbagataliko sino yatugambye mbalinzi simanyi mwafiiriddwe eyo musimanyi lete mpapula balinze mbu mpapula basabu meeting wa muzeyi Museveni alinze mbu mpapula zange nzisabu meeting ne mbuuza Balamu mpapula ki njanti simanyi mu proposal kwe kudduka okola post kubanze waliwo akatambiira ke yali yakola omusajja oyo nga bayomba bane full figure nagamba musimanyi twalayo penge twalayo gulu wala ira akatambiika basoko mulabisa ng'erinnya lyange era mweriri nenkola post neze eno post ebadde yakubi nengamba omusajja mwana cowboy ze tonkwesa linnya lyange kusaka kasente nsobola okukesakira era Balamu yasooka okukuba wane essimu nenumba omwami ono nemugamba ndaddukira na ku Facebook nakubira omulala kuba zina platform yange nsobola okuwandika ekigu nemugamba Eddie Blood era nga ye wayogera nze simuyinako buzibu agamba ayagala ssente obulamu bwe obwayagala ssente era ne audio mwambulire namugambye genda ofune ssente naye nange era nkimanyi nti nno tewabaddewo ssente ze muyinza kuwa penge wabula bakusindise ng'omutume naawe nga osuubiziddwa ssente nze mbeeko enjogera gye njogera gye muyinza okukozesa nga mwe gavumenti nze nsembe mwe muwangule kino nkiddamu tewaliiwo ssente gavumenti zeyinza kuwa penge wabula musobola osetinga penga omuzannyo ne munteeka ewantu nembeera nga ndabisiddwa ensonga kize wagenza okukuba essimu eyo gwe weebuuze lwaki Balamu we yankubira essimu namugamba tekako edimezaya ku ssimu njogere Balamu neyefuula akugattako bunoobula Balamu ankubira essimu mugamba tekako edimezaya mubuuze zemwana omwaka gasogere naye edimezaya tubira mu bikundi byanjawulo era nagamba Balamu teekako essimu oyo omusajja mubuuze proposal za waze namugambe zasiiba kubuzaabuza ko Balamu nti bannange nno nga naye nga ndi waka bannenga mukama w'amaanyi abadde anzibye ne ngamba Balamu teekako mu edimezayo omukusesebbulire ku ssimu ng'olaba tuliko ffenna abasajja nga basatu Balamu n'agezaako okwagala okusika mbu n'agaana n'ogaana okukwata neebuuza waaki wagwana okukwata essimu nga Balamu antaddeko onnyonnyole Balamu nti proposal obadde wabiŋŋamba mbu tusindika bbaluwa za Museveni wagaana okukwata golowooza nze ndi musiru gwe naye wagezezaako okukwata okubira Balamu naye n'agaana okukwata mwadde mwine mwagala okunteeka lwaki Balamu ankubira essimu mugamba sibimanyi bye muŋŋamba teekako edimezaya gwe n'otakwata naawe n'oŋŋamba mbukwata essaawa eno kati siwoba onkolera ddiiru nfune ssente kankubire Balamu nawe Balamu n'oyagala omuteekako ne Balamu ne n'agaana okukwata omulamwa gwabadde tageti yabadde yanze kunsiraanya kunsemba mwade mwine kyemunjagalamu mukwate amaloboozi era nkimanyi eddoboozi sinze nze kalirina namwe saidi eyo mwade mulirina yensonga kinakyusisa nange munjogera you understand nange nenkyusa munjogera yange nga nze penge nga ntegende mwine mwagala okunte Balamu akubira essimu mbuga ogaana okukwata lwokubola beeko akugala ti okonferensi kolo naye penge obulabe bamutaddeko ogaanyi ate mbunaye mbunaawe oŋŋambye mukati kankubira ekituufu kiri nti wantadde ku loud speaker naye ng'eri ampuli esinga ky'eddoboozi lyange lyabadde lirambulukufu nnyo nga nze ndiredde ebyo ebintu ze bensinga okukola era ne nkubulira bulungi nga muganda wange ne nkugamba muganda wange nze jjajja wange talinanga to that wasn't pretense ago ge mazima ne nkugamba n'okugamba biswaza okubeera mu site nga tusabiriza that was the reality
twakula twegomba abantu ababeera omuntu kugamba bugambi nti mbeera nva Bulaaya twegomba ng'ekye bayita nva Bulaaya tunnatuuka eno twamanya amazima ogamanyi Bulaaya eyo kya buli kimu kitambulira mu mitende kyenadde njagala okugamba lwaki tutwala eddakiika 5 ku ssimu tujjawo busimu waffe no tutagwa okubeera nga tungona bannayuganda abali e Uganda tubagamba mbu Sweden tulina passport tulina webiti ne webiti naye ng'okimanyi ebyo byonna byabwerere bisibe tulina kubeera mu zino mu mawanga ga buddu tulina kubeera site kwata akadde abantu obagamba amazima ekiri eno kyosiba ogamba nasoma kino nasoma kino ate ogenda kugamba nasoma mifu buulire eggwanga amazima nze kyenjagala mubeere beerufu mutwala obudde ne mubuzaabuza abannayuganda wano nti mwaterera naye nga mulimba ze kinnumira ddala kwata akadde ogamba omuntu nti neno Bulaaya Sweden nsiranye ne mukola bu video ne mulimba abantu mwebadde ebitiibwa naye nga Bulaaya etwokyezza etumazeewo kwata akadde ogambe enafu is enough Museveni aveeko tusobola kukikola oli eno opalapalanya mwagala ssente osaze penge natuuka sobola kumanya ayinza kunzita ku Bulaaya kuno egyo emitima emiruvu gye banoonye egyo penge ne banzijawo siri mu ssiro siri musiru Museveni anonye gye emitima mirufu kachonga maze nyinza okutya omusudani wano nti ayinza okunzita banoonya myoyo nga mmwe mwana gyagala majja mukyanoonya abattisa goloba ne mu South Africa mulimu abavubuka abalina egyo emyoyo ali mu struggle ne bamunyiga kwa okwate essimu n'onkubira ng'olina weeyagala okunteeka okuba nkoze post gondi kodi ng'oza opisa mu ssimu sobola kubeera esaawa yo nga nange nsobola okukyusa eddoboozi mukwata budde mukamba abantu nti Bulaaya etunyize ne muli wano mulimba eggwanga what is a ready passport gwomu wano saa zino oli mukungamba mbu simanyi wasoma mirimu mifuuku video siboga abantu oli munnamagundi mulimba mugenze ku zi TV ze Uganda mutambuza obulimba genda ku TV ya Uganda oyimirire ku mazima ogambe tuli eno Bulaaya mwana nze obukira ku makyalo ngambe ekizibu kyombu yebbiru nga te waliwo obulamu bwe walina oba walina okubeeramu nga tebulimu ezo bbiru za kyesiru ate naddala ku mawanga bino ebintu bye tukola bitanze okuaffectinga abantu wabamu gwe weebuze kikamyoni bamumye kaadi ndipo bisimu simu tusobola kira ku makya n'oyimba moto leero enkya n'akuwa kaadi obulombolombo bwa nupu buba buli wulidda wa Bobi Wine omise musimu akuwe kaadi nga wayimba moto n'oyimba embira ate n'ogiddukamu obulombolombo bwa nupu babuliridda bino ebintu ebimuseera ebisinga ffe tutima empenda z'okweziika buli muntu alina endowooza erowooza nti nno obuntu ate n'ekirala mwefuula bwagira Bobi Wine temumutegeera kuba bino byonna ebintu byasiibayomba bino byonna byasiiba bagamba nze bannange nayiga okukola munansonyiwa era nze balamu ye musajja mpaayo omuntu omu ku gavumenti awo gwe soogedde naye kabeera essale nina eddoboozi lye bafirufiga bajja kukubulira beekapeeka njogera naye naye banvaako tabani muwala wa muganda wa Museveni ono yanisibwa nnyo w'omugulu ogwafa tumwine namwanjala nze banvaako bamanyi ndimawaya tebamanyi kibaagala bagamba omusajja tebalina kyayagala nekoza okuza okwefula mubamwaya sina byempona nga liwe kuntu akera ku makyagamba mulumbi bagenda kubalumbya essente nga lumbi bazikuwa batya ssente ezo sente babugenda kujjako bujja mutwegu tamala emirundi yakubuza abafulumya akabumbi sibayo bumbi 10 bwa babloga publicity yali abufunye temuddamu kwerimba leero omuntu akolaka video nti musubira ssente za Museveni teziriyo tunuulira abamulinanye balina kaki gwe Bobi omuyise musiru nti ono bamumye kaadi wotimadde empenda osowanirira ekibiina ekinyigiriza abantu kaadi ofuna yaki abantu bamutanze bifula nti bino biri miziko bikoze bitya abo Bobi takyaliwo bwe munakkiriza amazima nti betukola tudde bebitulamula nti bebitulamula Uganda egenda kubalema Bulaaya si mmere mugamba abantu muleke kulimba nze ndi kino but waliwo buloka ali Uganda akulaba nti you're fumbling with life yo yasiyala isidi nyinza kuwa kino obere mwene embeera tetwandibadde Bulaaya nga sente tuzisaba site ekyo kyokka kikyamu ida kiraga nti twajja Bulaaya ku myaka egikuze oba twajja mu nsi enkyamu oba ebigendera byaffe tetwabitegeera ebyatuleeta ku Bulaaya nzira mu statement eno
the mere fact ntusaba akasente okuva esite mu gavumenti ndi batuyirire simanyi olwo video bwe twatandika okukola buno. It is a wrong move. Bameka wana abefuula nga simanyi bameka nategoma nga muntu kubeera bulaya jangu jewe uli nete mwagala kubuulira abantu mazima. Ewantu wotalina kijja firo omuntu wano kutwala omulambo oguze sito jja kakasa. Sagala nze era nze kyovula banzemba bulira nze nkola video zange kintu kye nasooka okwewala kulimba ne ngamba abantu nti bulaya nnungi mpayo video nga nsiiba ngamba mbotendereza Europe girete tekinfuna nti nasirana nnyo buba nze nsinzo sirana jeyo video nga ntendereza Europe mujijeyo mzize ntendereza Europe mujijeyo video nga ngamba abantu mbo natendereza Europe here nazala abana bamulati hiya nazala mu bazungu hiya nakola bwenti hiya bayino obutabo ne wenfa abana bajja kubira we bati jijeyo video eyo munenjimiriza mu kuzala mu bazungu munenjimiriza kubeera nga bana bange baswidi munenjimiriza kubeera mu simanyi ne mbapula mujeyo video ebe bekisiru nga njogere ebintu bya Gasiya mu bijeyo nembe tukola tubikola nga tubikola mu buvubi ne mukutya nto omutoga penge gugulwe sente nyingi today. Neba liwo government since lwe yita mitendera gy'abantu abayinza omutusaka emitwe gya penge. Abantu amutu tubamanyi ffe. Nti be bantu betukola nabo emirimu. Asobola okuteeka ewantu wakussa. Olw'okuba ye bamuzuula ekizibu kyebbiiru. Ne famire yakulaga address n'agibawa nti we wano. Ekizibu kye bakizuula bbiiru. Era buli activist yenna bino byakuyiga. Muja kulaba abantu apostinga Bobi Wine abantu muze mubalaba akola yo post na postinga Bobi Wine ebigendererwa bye bakugamba tebabiranga ko account bamutegeera nti bali ku kituufu banoonya sente nze nabagamba bwemba njagala sente singa nazika badda yesonga kyaba omukazi ababya ne Museveni nsiba mbavume mmana abo sebe nasibe kozi byaba fande bikozi byaba basiba na mu state house kubala gabula sente nze navaako ndima wa sinna na sente mama ne mune kitiibwa kugomaze mu kitiibwa akusene kyanga kwebaza ati ne mulimu just tulina obuzibu tulinamu abantu mu stwa abejja mu struggle mbu balulembeekerevu byo bali awo nze mbagambye ze siri musiru manya ayinza okumpa obutwa ku Bulaaya nze mpayo video gye nali nkoze nga njogera ku muntu se kinoomu nga simu nabyabufuzi n'enjimbaleko essaawa zino n'ekiro kyakuyiga nti abantu manyi bangi ne mu Sweden wano be bakozesa naddala abantu abezzazaayo eka Uganda abasinga mbamanya abagulira tiketi ne mu meeting abantu okero kya kubakyalo ngamba nti badde mu office z'abantu bonna biki boogera ku penge edimezaya kuki teri ayogera ku edimezaya ekituufu kiri nti nze munkozesezza okukolesa abantu bangi bankozesezza buli omu buli blog abeera mu gyabedde afuna okulaba nga addukako e Uganda meeting ku bantu mbafune sente neffe twatalafiya sente bajja kuzibawa ne naffe tubalaba muganda wange nze ntekeyo posting kugambe toddamu kunsabira sente sawe yonkubire simu manye neme kumanya nti ondikodinga ndaddeyo post ekwanika nti toddamu kunteeka kunsabira mu sente without even a minute nonkubira akasimu nze sikimanyi nti ondikodinga nange ngenda kubyogera nga nange nabisengejjezza dda nkuwulira naye nze nina omutima oguyamba ensonga kinkubeereramu nti ne matatu wamwe gwe muŋŋambye ogombusi gwe wali munteekamu mbusi bayibuuze nkwegayirire gundi abeeko ensaka gyakuwa naye nsobola ogikole kuba nze nina omutima omulungi naye kugenda mu buwambe musajja mumpereyo kasente naye ate nkimanyi ekyo mba kukikola ne mukirikodinga nti nga ŋŋamba mbusi manyi nti nno bakuweeyo akasente ate osanga ekyo bbalamu yandikikozesa naye okugjayo ensaka ye nti ne penge yakkiriza olaba ŋŋambye empeyo edimeza eddoboozi lyange eryokka nga twogera ku kintu ky'essente nze naye mba sifunye mmwe ne mufuna kyokka kimmala nze okunnyanika lwaki nze bwe mkwatibwa mu ddoboozi nga ŋŋamba kyogamba nze bwe njogera ne bbalamu ne ŋŋamba edimeza naye mumpereesa egundi nga wadde oŋŋambye ekyo kyokka that was the trick sinze kufuna wabula nze kwenda osingewo omusajja nti akuwe sente waba takuwadde kimala bbalamu okukwata eddoboozi eryo n'agamba olaba noono ennyininyini twamugambye n'aŋŋamba ne bloga munene n'amuapruvi wanamwenda osinga nti muwakaliza ogamba nti penge sigenda muwa sente ze bino ebintu bbalamu byasinga okukola abakuteeka mu nsona ne mwekuba ye n'afuna nze kungamba bugambi nti njogera ekyo nti kati nange mbadde njagala mpakati awo oke wabadde ontaddeawo nenyongera era kati nimukongera kwongezayo family yange address ngikyusa awo kabwe natiridde nze nkuwa katiba njogere ku bbalamu mugamba akumpereyo sente
eddoboozi lyange mulitwalewo eryo nga ngamba Balamu aweeyo erimeza ya ssente. Kati nze bwe ngamba Balamu aweeyo erimeza ya ssente kitegeeza ate nze kennyini mbaako enkolagana yange ne Balamu nyinza okufunira ate omutitimbo ogwaye kuba nze nninga agambye go ahead. Naye eddoboozi mwadde mulya gye mwagala okulitwala. Mwina gye mwagala okulitwala mundabise. Ate nina video gye nakola temwagitegeera luli ngamba noonyo bategeera kye mwagala okukola temwagitegeera. Bwe nagenda mu kafumbiro kange ne mbalaga mbu nno nkozesa empeke za sukaali 2 olunaku nja bigaatiga. Naye temwategeera kye ngezaako bbalaga nti ze embeera yange nagubaasiira. Mwe mutambuza propaganda onagamba nti nno tuyinza okuwa mbu tujja kuwa simanyi mbu amunishale mbu okome wano obeere mbu ng'oli covered. Kyogamba emyaka 10 n'omusomo gye mbaddewo e Uganda awo nga sijja Uganda kyogamba gyo teginnoma. Nzibbala munga bwanyiga nti lumbu yazimbulukusa ebifaananyi bya Museveni nti lumbu yasaba Museveni afudde. Nange bwe nnyiga ebbanga lye mbadde Uganda nga sirinnyayo. Ne waki sidda Uganda mukana kaseera ate nga oluno ne mwana. Temwategeera kinnageera ne nkola vidiyo nga mbalaga sukaali. Ngezaako kusindika kifaananyi eri bakyali bange Balamu nti ze embeera nnannyika. Tinze wali wagenda okungamba bw'onsula mu kabadi space ogenda kukeera kuba ky'ongamba eki. Soga bena kayingira musiba ibonsula mu bed space nze natuuka nakoowa. Sikyayagala mikwano nze ku Bulaaya kuno nakoowa. Bamumpise mu ssiru. Nga zino tujjukiza nti tulina abaana twazaala. Mwe abatuzaalira. Mwe abatuzaalira. Mwenze mbabuulira ku Bulaaya kuno abantu abagenda okututta bannayuganda bannaffe. Mu buli bye bakola bannayuganda bannaffe bagenda okusooka okututtira nno ddala. Abantu babi. Gw'okimanya eddoboozi nadde nalituuse dda ne ku kitebe balirina. Era eddoboozi eryo ku kitebe olwedde gye riri. Nenze nga zompita yungwe. Ne ku kitebe kwedikoota zekamwokya gye riri. Era ze nali nninze bulinzi. Mutandika okuteekawo emboozi magambe ate Balamu okumanya musajja Balamu yazze mu inbox yange nangamba penge gwe kabaka wa propaganda abantu bankubira essimu nti baagala ssente ne mugamba Balamu nze ebintu byange byerufu olw'ensonga nakugamba omusajja muteeke ku ssimu tuwogere akunnyonnyole nze kisinga okunnyiiza kyekino nti omuntu afuna obuvumu ng'akulabwa n'ogenda mu bimoloka n'okazana mu bikampuni. Kino kyekisinga okunnuma nze ku Bulaaya wano bannaaye. Omuntu akulabwa n'ogenda mu bimoloka ebyo mu bikampuni n'oyiriba. Naye ng'omuntu se bali undercover y'ate gwe gwakunoonyezaamu ssente atudde waka ku kakompyuta. Muve ku bukompyuta tugende tukole ssente. Akulaba osiiba ogira mabavu ngalo zafadde mabavu kistearingi munda mbikolero mabavu zaguba n'oguba siasobola nakukwata ku mwana wa muntu mabavu naye omuntu atuula ka computer boy n'abeera awo justice sebo ye ng'ate mbayogera n'abakungu b'NRM nti bamugudde etiketi mbadde seta aba meeting naye nga ali mu kukutikkira ng'ozaze ndi mu siru singayo layini sijja enkwata nekingenda n'enkanoonya lwaki ngenda n'enkanoonya mujja abamu tujja kusiwaya zaffe wano mutubuzaabuza ate nga mutwala ebbanga ne mufumirira abantu abakola omulimu nze mmaze ebbanga ddene nga naabavuma mukuluka kensi oyo mwana addako n'amuvuma n'amulengeza n'amuvuma nene weebuuza oyinayo ko ku lisiiti nga kakensa bamuwadde ssente olina okudobooza kakensa yenna balina gundi gyayimu kwenyiga muti oyo bamuwa ssente naye nga bayinza okubuuza gwayigedde ku kifulabibwa kya kakensa alimu kumwonoonera olina eddoboozi kakensa bamuwadde kale gyayo ti risiiti nze pengo olaba Katonda mu ggulu buli kyenkola kyonna ne Brian White newe yampanga 10 mu mafiina nga lisiiti nzikuba basajja abo banimpadde ssente siteekawo lisiiti nga tisimba liisa amaze obemmana era ensonga era abagezi baatugamba ngambye mu posti nti penge tuwe evidensi eraga nti bakuwadde ssente
kuba teriyo tegenda kubeerayo teri sente nja kufuna mwabo bamazi naye nsobola okupostinga ekintu kyange nga ninawe enjagala osooka olaba emitima gy'abantu ate ebintu ebimu kati Uganda egenda nze mbagambe kizibu twamala ebbanga ddene wano ng'abantu bavuma abantu abagenda mu Buwarabu nti babayita bakadaama baani ba TV presenter tewava kuvaayo muwala wa Gashumba bba tukwatirako nti abavuma abantu abakunoonye ssente bannange n'engoye bazeewola bwewozi tukolera emitwalo 5 if it wasn't for Shira Gashumba okujja n'ayamba ba media abo abantu b'e Dubai bandibadde baagala nnyo akawala ka Gashumba kuba bavumwanga ku TV station naye ng'omuntu amuvuma ku TV station yeeyo naye olugoye alweyazisa ate nga balina bulungi okusinga bbo itituuku onwe wanu simolugala okuvaayo n'abeera ng'ayogera amazima naga bannaye eno gye tuli bubi tuveeyo tukozesa amaloboozi fe abalina following tugamba abantu ebizibu ebiri eno tuleme kwewana nti tulina butabo tulina mpapula mb'olinnyo ennyonyi tubeera bezibenyi life ekyuka tubabuulire ekiri wano ekituufu naye nga kiki ekyatuleeta wano ensigo oba ensulo z'okubeera nti nno twasiraana ziva ku muntu omu mwami Museveni waki kikubeerera kizibu nnyo okwogera ekintu ekyo waki kubeerera kizibu nnyo okuwagira weevu oba oba embuyaga oba movement yonna ejjako nnakyemalira oyo nekiba kya buswavu nnyo okumanya nti regimu yennyini yakutaddemu eyo embeera ate era yeekugula ngaetekuguze ku ssente zigenda kubeera nga ogenda kweyumusa e Uganda obeeko kyolagawo wabula ekuwa ssente kubeera nga osobola okubeera mu bulamu buno bw'osobola okubeera nga you can afford obulamu buno bw'olimu buno obwa bbiiru bavumanga abaana abo bakadaama bebavuma naye ngu presenta amuvuma agenda kuzzaayo olugoye era yensonga kinze mu bulamu bwange ebintu byange okumanya byerufu nnyo nti nayagala nnyo omuvubuka mu bulamu bwensinga okwagala e Uganda bamuyitanga Brian White yalina ensobi ze yakola ng'omuntu bwe yeenyigira nga mu byobufuzi n'avuma omukulembeze waffe Kyagulanyi ngera omuntu yenna nti asoomozebwa abeera ne weakness naye nze Brian White ye musajja mu kino nkibabuulira mulo eyampanga buli ssente gye yafunanga oba agijjanga wa Museveni oba agijjanga Italy. Brian White ye musajja kino kyonja kukimwebaliza era njagala Mukama akuuma omusajja oyo tewali lunaku Brian White yangamba kola video ng'owaana Museveni oba kola video ng'onvumira Bobi Wine. Mulugezigezi lwe yabyekoleranga eyo n'olaba ng'asoomooza agenda agamba abantu oyo agyenjaga bwe okulaba ka video kaviziti naye tayirina lunaku lwe yaŋŋamba nti kola video wane Museveni teriyo wallahi. Naye kimu bibiri mpanira foundation yange bintu bye byali bya showbiz sape nze nsinga ebyo bintu bye mteekayo ka video bikibi bino bali mu champagne ebyo yayagalange kubibye nga promotinganga ye Brian White brand so si Museveni nyesonga ze chaka kasajja wadde kaine ebintu line yake ya politics biba nokuzoganzize mbadde nga nkolaga n'abasajja bange abo bemanyi nti bawana Museveni bebe kulu nabeeranga naye nga wana Museveni banga ddene naye nga nze ndi ku Besigye ekyo mukimanyi nga bebe kulu mukubira akalaakira amwogerako musabula naye nga nze ndi saidi ya Besigye mu kampeni z'okwa nga nze nsale kuba nga ngenda mu Besigye wange olwo biseera bamanyi Besigye ye answer ensonga ki mu message nagambye muganda wange era ne mugamba nze wembalidde sibaze kusendeza leero najje mmanyi Museveni ajja kutuuka ekiseera aveeku 2020 wataveeko alivaako kuba abantu tumukoye gavumenti eyo osanga ndibako kyesobola nange okubeera nga nfunafunayo tebagenda kungamba nti kwata obwa minisita obutwale kuba waliwo ennone ezibeera nga zinneetaagisa oba bulombolombo obunneetaagisa ebisaanizo tebagenda kumpa woofiisi yiiyo naye ndirabako nfunye omwaganya okukyusa obulamu bwange mu nsi entuufu mu nsi enkyusuubize awo nze wembalidde so si muntu kunkyusiza bbiiru ze nsobola okwekyusiza kuba mmanyi munnaye obulamu bubeera mu challenges but what makes life meaningful engeri tuzze tubunulamu ebizibu byaffe awo nja gendawo nkole waliwo ajja okumpa akalango wano waliwo ajja okumpa wano akalango nkateeke yampeyo $2 zange 2 ezo nga manyi nfunye zange ziriko omusaayi ezo nziretereko kuzigula ebbiiru ngula ekisaali kitizo zozi nzije mbaweereza olunaku lutambule buti penge bwatyo kwabeera
Nebo ngamba nti ze kizibu kyange biru kuba evaka eriri esite eryo nti biru bayiga nti nkuba kyo buli amulekanya biru kati evaka eriri esite eryo bagamba nti kavalinga biru ze ajja kusirika yesu kati muganda yanga ateze n'ekirala omusajja osimuyinaako buzibu nenze mbadde nsaba atwale obuvunaanyizibwa buno wammanga simuka sinkwenda mukola ki ne bw'afunayo akadde bambi abeere ng'asobola okusitiikinga n'abantu kuba y'omu ku bo abali obubi si Penge yekka si Penge yekka nsobola okujjawo ne mbagamba ebintu ate tuli basajja abatuli bavubuka bagezi nnyo nsobola obbagamba wano ebintu bye mulina okuwulira mwena ne mukwatibwa n'ennaku nesigenda kukwata nnaku yange gye ndabye ku Bulaaya gikubaawo ngabo le bakwata bye basanze mu Bulaaya bye bashugwa kotinga simanyi life yaabwe bwe badde nnungamu wano ne bagibabuulira sigenda kukwata lunaku lwonna kino nkiddamu sigenda kukwata lunaku lwonna nkole video nti this is Europe I'm in heaven myaka gigenda mu meka nga ne ku internet kye nasooka okugaana ne muganda ekakensi ekyo nkikwebalizaako wagaana okuyingira evaka eryo. This is Europe, we live in heaven. Awusigenda kubeerawo nja kubeera Europe mawaya asula mu kaluuma akawunya manyi nazezali atunda akasola kayita council flats wennemedde naye mmanyira ndikavaamu nga Kyagulanyi azze ku ntebe naye ate lwaki yakanteekamu atangamba nti nalina kunsasulira amasannyalaze gaako tekikola ati magezi lwaki oyansinika mu council flats kanalina kuŋŋamba nti nno nina kubeera nga nsasula amasannyalaze gaako n'amazzi agansasulire nsiga kitegeeza obanga ngamba onneetaaga mu council flats kano ne konsasulira amazzi mbeere nga neebaka bwebasi. Is that how we want to live our lives nga tulina abaana? Antegedde Kawenkene Museveni akitegedde yansindika mu council flats akimanyi gye mubeera council flats gy'obeera kaye kyakugamba ndi kankusasulira amasannyalaze ga council flat eyo gy'oli. Pepe kutaina kuta kazi mulimu abantu batagenda babuulira mazima nga lone answer zolabye site omuntu awagira Museveni tasona akwesasulira eya kaadi nesundize guli bamusasulira zira ya sure ibeze sibisobola mwana. Sweden is heaven. Teba kulimba wano si wammwe. Teba kulimba muleke kulimba bantu wano muli bubi. Njana kola video mwe nambe exposing all of you. Mulagalaga ebintu ebitaliimu ku bantu wano. Mulagalaga Museveni na driving license mbu nina kino. Everybody has this bullshit okubanga asobola ovuga emotoka buli omu alina driving license. Buli omu alina buno butuuku gundi. Buli omu alina driving license evuga truck. Anze evuga bimoloka. But we talking about achievements. So jeri kibangali tuliko kujja ebigundi zi visa card za femweno card wimanda mbude simanyi nkola bwenti. Mulimu propaganda atambula ku Bulaaya kuno n'owulira mu Katonda mugulungu omwana amanya gwakozesa okulaga ube ekisiru n'okweyabisa. Asobola okwakwasa n'abeera nga asobola okukunga abantu bajjeko Museveni. Kuba itu abantu balaga byapa ffe tulaga zikkaadi. Abantu balaga mamotoka Uganda, balaga ebyapa, balaga zirwentozi nga gwojjawo mu kkaadi bwene evuga gundi ku Bulaaya. Such nonsense. Such nonsense. Bibi ne basibamu ku internet. Nonsense. Abantu balaga amayumba ewaabwe gye twava gye twadduka. Bazimbe ku buvubi ffe gye twadduka twalabanga ttanuulu. Someone is busy here showing us a ready passport. A ready passport. Someone is showing a driving license. Abantu bali Uganda bali n'ebiroto by'amaanyi kuzimba nga zinnakuma tusiba tugamba abanyene baganda banga abasoga bagwagala goba bamadivani bazimba amakolera agabo agasese ebikajjo bafune musukali nga kolero lirye lyabwa nanyini muntu akedde okezi kumacha nafuna emikwano aje kino kye badde nkugamba
Bwe tutuula wano tutuula ntugamba ayambadde Bulaaya emikwano emeka gy'abazungu b'okwanye wano mingi kwatayo ba investor batwale sito tange okubeera gwena by'oyiiya gyeffe gye tuva nze nzaliddwa mu Kampala nzaalwa zana maama ye taata kisirina kyalo ne mulimu abava emitiya n'abava Masaka twalayo ba investor mwana wafaanana watya emikwano gy'abazungu gisake olaba twabiranga Uganda naye nga bogamba bunjayo penipo but just because obwongo bwamwe buli encrypted just nyo bwagala nnyo kubeera bubeezaawo nga just temuli banoonyi temutunula wala Kyagulanyi omuyambyeko otya mu struggle tutandika preparing omujjo ogunaatwala ba investor city nga Kyagulanyi azze ku ntebe temwagala biwulira mwoza kimupenge ba viewers penge yakitwala penge wangu ba ku internet isire nakugobako naye nga njogera biki baganda baffe bali e Uganda balaga mayumba someone is busy showing a European passport. Someone is busy showing abana bazalidde Bulaaya. Jesus Christ. Kabo ina mutima la mama ne ku Bulaaya. Nzivana nsagala nnyo mwana abantu bo Sweden nzimbatira naddala mwana. Abantu bo ku Bulaaya mbatya nnyo. Ku Bulaaya nga sakubanga kuliko omuntu ate bane kya tubereko ko mu family zilimu ko kasente nga wadde ko kasente wammo omuntu oyo omuntu kwatabende obaluzo ne background ya fezino zimatalinga de tujja mu mbeera ye muntu waliwo abantu esanga wano nde ina mu ko kasente wabo bono yali mugagga wani wabi bali basomyeko bonde basomako babiwe background zabo flame ya mulimu ko kwa bina mu kasente mulimu ko kubatirwa volinze ko bagosose life za fezino zo zimatalinga background ko abantu amune unyengeje beyisa mu mwa nogana otundi yaddala omuntu Kwanza mbadde nzo mwami yakola ko ne video n'agamba mbu yangamba mbagenda ku interview nga ne mugamba mbu sokoleke mbalo okunywa enjaga. Video kwe bajinda gambo ne mugamba mbu mbadde nindako mbasoko ndinda mukawo malo ogenda okunywa kayaga nkomyo. Gomanje kitegeeza omuntu okugamba abantu bonti penge yangamba nti nga sinna kola ko interview kambalo gwe. Malis ye kaja akola. Ibadde we banga. But enough is enough. Nange ntula onengamba mwa. Abantu nga bone storage. Bintu bingi nyo bigenda maaso mwana. Ngabe bantu be bamwa abakubira simu muganda wanyu. Muganda negoloza buzibu ki bosanga nga tukola omulimu gwe gumu nga tukwataganya ddala ebya ddala. Sibya kwe backstabbinga. Sibya kulaba munonga alebimbi moloka nga gotema mpenda zikola mu sente mu linnya lye. Naye ebya ddala. Ebya ddala ebya ddala nga tulima chali badde ebya ddala nga tubirimu ngo nso n'okunesiga n'abaana naye nsobola okwesiga te omuntu n'abaana bange meze endowooza oba n'engeri gye balowoozaamu eyo bw'aba nzitira nze kinnumba mwana okulaba mulambulu kufe mubire balambe berufu okola mulimu kigugere tekikakatako kugugamba abantu bonga siba family nobody mu position e criticizing emirimu gy'abanno professions ebakola nakiche bakola nawe ino okumekinga kyo bulambwo obulambulu kufu penge ebya penge wano buli omwabi manyi temuli mu zana abamwaga I was looking for a sympathy card but today this thing is kino ekintu kyendabeera kyenasigadde ensigo okubeera nti ndi bwendi nze nkyanyomerezaamu kuba abantu tebabeera surprise nti you're paying but yensonga kinze nasiga ensigo nga nyisize nsinzidde ku mazima. You don't expect Bobi Wine okufuna okuwaka million card. How kuki nabajja bagamba video bangambye mbo bakala ensonga za Kalamaji ziziremeseza kamilioni ofuna pegundi naye nkubuuza kadi bagikuwa ogenda kwesimbawo ngaani nti nga kamilioni obulombolombo bwo bwe buliriddawa tebuliiwo. So baganda bange video eno simanyi nakumanya sandi gikoze wanandira gijjeeyo naye mbadde nina point njagala okuyisaawo mugiwulire nga ffenna tukwatako nga Abannayuganda abavubuka abato omulama guli nti bino byonna bye batusuubiza temuli naddala nga mukanda wange kwanza ekisinga okunnuma nti
Aliwo abantu benda banga emikwano gye bali basaka mu bwavu ng'omuntu okubeera blogger nti alinawo ka following baganda bange bakato Kato ne weyandikoze kabbo ng'ayagala million 3 abantu bali basobola zisonda basajja mivule ku bbanga lyakoledde ku TV era abantu bawansi bandibadde basobola omusondera kasente ne kati situation gye bali muntu ate bali na bubi nnyo kusinga bali basuubira Muganange Eddie ku kitiibwa kyalina n'abantu bazaakolera ebirimu gye nsubira abasomera amabaluwa bamuisizaamu ebizibu byaffe Muganange gundi yogera ku ne waabeera mulwadde basobola omusondera kikyentegeeza nti mu buvubi muno bwe tukoledde amannya nga tugazimbira ku alaali tusobola okumala buli buzibu bwonna ne tubeera nga tusobola muffe kennyini n'osigalawo nga tewuli kikubanjizibwa nze kisinga okuneewugula kisinga okuneewunyisa osanga cowboy gooti esitaawo nga blogger akutte asobola okusaba basobola omwezi obukadde 5 omuntu muva bulaya n'abussa mu nsa omuntu muneuganda bw'atasobola kukola muneuganda alina sooka kukuba mataffaali muneuganda asobola kubeera nga alina kuweeza ku kizimbi muneuganda alina kufumba mmere mu katale okufuna emitwalo 2 naye nakuwandako just dusobola okubeerawo omuntu n'akuweeza bukadde nga 5 ne bujja oba omugambye ekyo oba omufeeza ekyo oba omugezi n'abukuwa Aizulu olwokuba olina erinnya n'obufuna oba olina byagala omuyisizeemu n'obufuna oba olina kye wamutaasako nozonozo n'ozifuna naye n'osanga cowboy ng'asobola okubuuka omulema ali awo site akuba nga tamugenge emikono gyefunyizafunyiza giti talina mikono yo si mukozi n'amubuuka gule kikuwa bw'obuuka omusajja oyo omulema oba nakazadde w'eggwanga akutta omwana amuweese naye ng'atunda miyembe abakazi gye bali awo n'asiba omwana wane kitambaala nabalekayo Uganda pozi nga Uganda gye njogerako ati njawufu n'abakyala baabeerangawo awo nga basiika emiyembe Uganda omusanga omukyala alina abaana 2 abeesibyeko ku mugongo atoba nabo naye ng'alina mukatonda mugula obutaasa 2 bw'atunda obw'emiyembe obutaasa 2 n'ensonga kinagaye muganda bannange bino ebintu bya ddala abantu bafa tebafa nti nabamu battabwase n'abantu abamu bafudde mentally spiritual abantu bafudde baweddemu essuubi Uganda abantu bafa mu buli ngeri ya buli kika bafudde ebirowoozo essuubi lyabwe abamusinga lifudde bali emyaka 3 lifudde ng'omuntu n'omusanga naye ng'akutta obutaasa 3 bwokka bwa miyembe alina abaana 2 naye n'omubuuka g'osobola okukola bino ebintu tulina tutunulako ne tugamba naye ate nze ndi bubi kale siganye n'ate omugenge agongobadde Obintu tuyinza otunula n'ogamba mwana ate omulema akera ku makya n'akola n'akaza n'ate nze nina emikono nina nampita bba wange nalina bapita balwa anfukamira nampa emmere ng'akera ku makya nga mpulira mu ndi bino biddiiru naddala ate abafumbo bino byokyesa abasajja mwana tugenda taka okuluzingira ddala kyebayita obusajja bwa famire bwe twenyigira mu bintu ng'ebyo ng'omukazi awulira nti omusajja ateze sente za bwereere Goja kanya mulima nti nenalinnya najja kukwera kulaba ng'omusajja wali musajja we bawe yafumbirwa ali mu kiti ky'okusabiriza kino kibamu abakazi basobola kubabuulira naye omukazi ajja kulaba mu kituluba eri okubeera nti no ba chali wangagala ze handouts mwana tagala kukaza tagala kukanoonya so ebintu ebitanisa okutwokyesa n'abakyala we mu kyongo oli blogger ng'omuntu asobola sina blog oba oli personal TV pa media kati nalabye NBS yegezaako promotinga Nunga mukatonda mugulu TV yavaayo kimukaliisa erina kyayagala okukola ng'ekuba omutwe nti nno bameka million card mu NUP mbulo okuba mu Catholic nga TV Uganda etandise okuleeta eyo uproot y'olutalo lw'amadiini naye nkulaga Museveni gavumenti eri munti esobola okukwata TV n'efulumya eggulire nti bameka million olupapula lwakuba nti nno mu Catholic gumanyi ekitegeeza omanyi olutalo obutansangudde ku Bakatoliki awe ngendo okubuuliza babbobi abaje mu mmye bo basiraamu naye TV ze Uganda omuntu bamuwa ssente n'agamba oda na nane kyo kyoba owandiika naye nga tebamanyi kigenda kuleeta mu ggwanga nasomye omutwe awo muti bamumye kadi mbulabamba kwanze ni musajja mu Katoliki eyamala n'omugigi nali nkolako ne mu kigwo erweza sente gy'aviire kajja nsaawo nkulidde mu church y'Abakatoliki abagimanye yerweza kamiyoni ejja abadde asabya ne maama we natwasaba ne mugende ne muzeyi mayanja oyo
Echachi yabe ku Christmas. Kwanza nabalaba ku Christmas ebiseera ebisinga sabalabanga ku yomu kigwa. Naye tusobola kukola mutwe. Naye embalaga Uganda wetuuse ebigenda maaso mu Uganda. Petrol station ezijja. Ebyenjigiriza bijja nti batandise n'okudestroying institutions etuyinza okwenyumirizaamu. Gomate kitegeeza okwokya petrol station. Osobola okwokya ekiralo kiramba nnyo petrol. Explosion eyinza okuvaawo n'egenda egyonoone. Naye tuli mu Uganda nga ebyobufuzi kati ennaku zino bw'otalemera ku Kyagulanyi. Firimu ezigenda mu maaso za ntiisa tebafa ku bantu. Nti bw'oyokya Makerere ng'ekizimbe kibadde ekyenkizo oba University y'enkizo mu East Africa. That is totally disrespectful ku Ugandans naddala abasomyeko ne bayita mu ssinzizo eryo ne East Africa ati large ne mu politics Kawenkene Museveni ebyabikola. Kati nkubuuza Sseruganda wange alaba vidiyo eno nga nkomekkereza. Omukulembeze bw'atuuka okwokyeza essinzizo. Bw'atuuka bizze bikolebwa. Chachi yende bantu bajimenye mbabuulya bino ebintu byonna by'obululu bizze bitegeke. Politics jaba gyagenze avuddemu ensa. Gwe kikakatako okuvaamu ensa oba nesigala. Muliko abantu bisatu message yange no mujintambulize bannaye. Singa buli omachi yalinga vidiyo eno katugambe emirundi nga 2. Message ene yinza kutuukawa. Nga nsinza nga mbagamba bwende. Bwe tubanga gye tugenda okusinziza omutonzi batandise okwokyayo batadde mu matatu wa politics. Government eyokya amasinzizo n'okwera ku makyanga kyaki bagijjeewo. Bannange ne Uganda y'olwaleero. Gye tutwala abaana baffe okusomera. Nti Makerere bagiyokyezza. Baganda bange. Ewantu nga tuyinza okunywa amafuta n'okera ku makyanga bakugambe nti petrol station yosimanyi gundi yiye kutta omuliro. Baganda bange. Abantu nga waliwo ali mu buyinza akola ebikolwa ebyo. Ogamba ayinza okwagala go akuwa ssente otambula ogende bugenzi bwotyo. Ngeba basuubiza abavubuka mu abali Uganda batagala kukola. Omuntu waba n'omutima ogwokya ekkanisa amasinzizo gwagenda kulaba bulungi nti just owadde omuvuma kufuna ssente ze. Azikuwe otambula ogende otyo. Ngeje tuwogerezeganya ne Katonda. Aliseyo vu. Je mutwala abana bamwe okubeera nga batikkirwa. Ebyekusoma. Aliseyo vu. Je munywera amafuta wennyini nyini ayagala oluguudo lwonna lukwata abali awo bonna bonna amaduuka ekyalo kyonna kyonna kiyokye. Ne petrol ne petroli. Bwenze mbuulira. Asobola okuwa essente otambula ogende just bwotyo. Ng'omaze ebbanga ozza omuvuma. Ng'ayina eyolo. Bavubuka bangi muzze muvuma Museveni wano. 7 oba mumuvuma mumuvumire ddala. Temussa mukono. Bwe mwogera mu kikakasi. Tosemberera omusajja oyo nti agenda kukuwa ssente. Gwe kwennyini gwe weetutte mu mannyo gengo. Era kino nkikakasa ebyokulonda ebinaaba biwedde abantu aba Museveni abamusemberedde nga bali bamuvumi mujja kukakasa. Bwe mutatwegattako kujja musajja mu buyinza nga mwali mu muvumi abakozesa because of tudde abakozesa lwakalulu essaawa egenda kutuuka mwenna abeefuulire musasule bye mwamukola. N'obusente zennyini z'abasamusaali mu basemera kati ayagala bakuuma muleme kudduka. Keep in the comfort zone wajja obbasanga. Ebiro bebagamba ebinaabalema okumanya. Ne bebagulira ticket okugenda Uganda nti bagulira ticket nti ojo meeting abantu. Nti bagulira ticket obeereko mu Uganda gobega. Waliwo naawe akubega. Government bwetyo bwetambula. Bwe bakuwa sniper okukuba. Buli sniper kiringa buli hitman gwe bawo omuntu okutte Uganda oba munnamagi. Naye bali wa mulendedde gwe bamuteekako sabbaawo. Tali yagenda kukuwa ssente ng'oz'omuvuma otambula ogende. Bakulimba. Eyo si kaliya nti ovuma ne bakuwa ssente. Eyo si kaliya nti bakuvuma. Naye njagala okulesa ekintu kyo kale ovuma omuntu oyo nga just mbeera weekyawa yagikuteekamu. Nga kyoyogera kiva ku looyo. Buli muntu asuubira mbu Museveni agenda kukompasetinga nti obadde omuvuma. Nja kubira ku internet kuno kanfiireko obwavu munambulira buli agaggawala aveeyo. Line egenda ewera. Y'abantu basiizi batadde awo mbu baali bamuvuma kati bamusemberedde ne mwenna munambuulira
nze nja kufiira kuno n'obwavu munambulira kye munajjayo mulimu omuntu akuteeka mu mbeera nti mukomeewo e Uganda tujja bbawo obukuumi ngulaba bamukutumye oyo omusajja agaggawale bannaayo gwokulesa obwana bala mu mutuufu nti bulamukubira essimu mu likodinga oba naye yeyandikoodinga katwatuuka ba Luganda yamanyi okugamba alina okugamba kwoli ng'ategeeza olikodinga naye era omuwulira alina bw'aba akunoonyaamu abutwala agenda afulayike oba abeereko wakuteeka naye kati naye yammanyiira ndipenga akusaba ssente leero najja kwita nagamba nasaba ebbala mu ssente oba kye bagita kwegemerawo and kill the news kwegemerawo and kill the news kati nze kisitwayiro gye namukubisa netufuuka bakoma bakyali kati yanvaako era amanyi kunkubira simu n'akubuuza mugamba kyeyo nzija eyo njala kujja kumiitinga naye nze miitinga ebbalamu balamu njagala kwogera bugezi ku simu namulabako just ku WhatsApp nze miitinga ebbalamu ku Bulaaya abaddeko kuwa ne Italy agala kujja wano nze nsobola okumiitinga ebbalamu omanyi kyekitegeeza okumiitinga ebbalamu taata balamu kakito kanje kugambe muzenzi nange muganda wange ndakuze wawulira nga akugamba nti nkola nali sikola nalinga na free kusinkana nalinga nsobola taata kale aba abasajja zemba kwatale mu ngalo takutera obutwa mu ngalo jara bwana asoka kwata mu ngalo akulekera obutwa nya abantu bange bakatani kusase twavuka ba WhatsApp naye nti meeting omuntu ate leero tujja kubeera live wa Musiriki atukwemu ekibozibozi omanyi kizenyagalya nnyo biki ekinyeza biki kiri kimu nti akola video ze najjako abantu be stress abe Bulaaya ate biki kyakola kyo kyanjawulo kwa mwangambye biki awana Bulaaya biki tawana Bulaaya biki awana style ye era yijja kwegulira engatto zaawo abagambe no guki kyo akwata abantu be abaleeterete bannaku babeko beboogera abantu museke life ya kukwata abantu bateeka saiba ina group yi kagamba se akwate atanno no yicha ino musango manya rolo gyakoledde ddala y'amaanyi nti akwata abantu baminga ebyo bibakutte nabinteteiningawo nabeerawo nabalagako ngatto ze neta bagamba nti kino naye waliwo omuntu ajja n'abalaga nti eno kirikiriya kubeera lwikyo style yokuva dda South Africa byebyo bintu bi muzeya kajaketi awuligino tambula musajja tourist ye life ye yo nyumira abantu abakwata nga baweddeko stress kalate yayawukana mune bano ba Bulaaya kwata red passport ye nine papula empaputuze Jesus Christ singa naisolo kwata abantu mumanyi singa buli muntu yalina red passport ogikwata n'ogisalenderinga e Uganda bakuwa ettaka yiika 15 ku 15 singa buli muntu alina obutuuze Bulaaya mugagga muzibu n'ogikwata n'ogitwala e Uganda omulalo n'agyesanguza ettako red passport ogikwata e Uganda n'ogisuula omulalo n'agiyuzaamu olupapula ng'ekikokoma bimubuze n'agyesanguza mu matako it is nothing to that person. Era singa obutabona buli akalira akakwata n'akateeka e Uganda bamuwa ekibanja ky'ettaka the world will be a better place. Naye nze status singa ndaba status ngifunye naye nga nyigirizibwa. That status is not worth it. Nemba sisobola kusaba visa wenjagala wenenya gundi eno nende wali ngende nga tebirimu mulamwa. Wendaga sina improvement yonna gye nkola ndi kati wano nkoze kino. Nze bannange nedda abadde eka nga asobola okulinnya omuyembe gwa nnamwandu n'alyayo ka ovacado nga kawuganiki asinga alidde omuyembe omukuba empiso nga mwagula byejjo nga alabye ensigo ne bagamba ku mawenkeera abazungu batukola abazungu oyita wano n'osanga enkoko mu katimba nga nte enkeera ne bagiguza nga bagikubye kiiso life eri e Bulaaya mujogere temulimba ndi juice uno twamunywedde bakutte manga danga mutoni bamulinyisa banya artificial insemination so bubita bukyamu abasoma bakwata ensigo y'omuyembe ne bagiroya
n'amajigo gannimu ne bafunamu ekitititi ne byepimpira ne mufunamu drink ngeyo naye nga lwaki tuba tunywa ebigundi eby'okwepimpinyisibwa ng'Uganda tulinayo emikyuzi egibiziga Mukama Katonda mpiso naddagala n'akubamu kemiko n'abagamba simanyi mu January manyi bana basajja babi nnyo akole ne drink n'akugamba mweyo drink ogenda ginyweramu emyaka simanyi 2 drink yawe mala emyaka 2 mukaso giteeka mu fridge batunywesa kemiko Anyakira kubachanga mabino bejuisi mbubi ebisinga okubeera ebyakabi ng'omwana ali ku nnanansi ali ku nkene ne refresh organic sita ajijja mu lusuku mwogera amazima mbabuuza mbwa mmwi lwaki bwe mugenda e Uganda mubekinga shiwa mukwatewo ovacado ne mbweteka ne mbulete Uganda eno tebuliyo kuba mutyo wabagambya bwa mpiso bukopa bukulidde mu musana si bwe butuufu ene terensenene bemusinga okwetaaga bemumisinga mwogeremu en'amazima we miss home temuddamu kutumanyira wano musimanyi Bulaaya namna gani buli muntu ayagala waka wano neetera ensenene neetera muwogo neetera balogo neno gyebiri mu bireeta naye kuba tebibeera fresh tebiri ku muzuuli yensonga mwenna mulimba simanyi tekuli gundi malina okucharge amasannyalaze nga kekkeza ngonkera okumakya ngamba bbiri batikandekeko kuecharginga essimu temuvaako socket ezimu nsooka nenzijjako tekitala kya chandelier nga kikoma omanya kiba kikomyo nga amasannyalaze nga zizzaako kabbiiri olina okukakekkiriza nze mmanyi wendekeko esawundi mu nnyumba eyo siriferinga ntaano ogenda kunnimba buli akakuba mba nkawuli mulimba abantu wano bali bubi nnyo mwogera amazima muli bubi temuddamu kuvuubisa bano bantu mubavegesa muvegesani mwenna nabagamba wano mukwate abantu abo babuzaabuza batwale mu bifo byebakola bakoleko video nga bakola live saawa emu nkiyingire nkitwale ngende nkola embalaga wenkolera people will be ashamed to show you their jobs here ne balengeza abana Uganda ebalekebwa kaje tuva gye tuziikwa n'amuvuma n'amuyisaamu amaaso bamulagamba entoli bulungi balegewe bulungi bwabo abasinga obulamu bwaffe buli mu credit wano tutambulira mu mabanja tebagala kwogera bintu tubangizibwa batunoonya n'otunoonya a few people will tell you these facts because abamu balina ebyo gye baagala okwetwalamu nti bamaani I will tell you things how it is ogenda kunkola ki kikugamba nga bwe kiri bwe litwala embanga oligamba omusajja yambuulira amazima you should stop being fake buli otambula nga obulamu bwo buli fake n'emikwano gikugwa kuba buli omu aba akutya oba munnanfuusi kitegeera mutujooze wano mulimba mukwata obutabo bagende babagulire mukwata ebibo singa akatabuli omupa oteeka e Uganda ka passport ofunamu ekibanja babenazo bali mu America baluddeyo ebbanga these are the people that inspire me the Benanzos olaba nti ali exposed abadde mu America ebbanga naye olaba kyali ku mulamwa tebatya bakabuye Boston bantu bakolaga nti gwe biwegomba byo simanyi n'ogenda ku bakyala owulira omuntu agamba mu America is the land of simanyi dreams simanyi bikozi bitya waliyo abali abakugamba moto fire nenga bazaliddeyo n'aba nenga bakugamba eno fire nenga luwagamba onoonya visa ya America bannanda bange musoke mu aterize kiri kintu kisinga kunnuma kunyigiza nga muntu kwamba muno banyimbo oyinza okuba otiisa abantu baganda bange Bulaaya life yemu oba oli Saudi Arabia oba oli Dubai different continent but same life style same challenges same bikoze bitya byonna byebimba balimba ali Dubai ali Qatar dasi bu planet bwawukana mu naka system katono ne mwenna life mugisanga kyekimu kunoonya isawa zo ziri mmeka nogenda ko mu gym na sitama mukko bulaka donti kuraka ani akusessa nga tewerabirira okole birimu ebiri physical ngebya pengo ngenda kutuka 7 aligenda okuva ku mpebe y'obuyinza bagenda omujjako nga nayo kyaso bakuzze wakanga bako boni ya fadda bulaka donti kuraka ani akusessa nate Uganda oli akuba luguno settinga
Uganda okola omulimu ogukufira okubeera physical nga gwogusaze oli ngagenda empereze ku kizimbe. Iwe osobola kwa business kono obeera mu kaduuka n'otunda. Big up badda mu kaduuka nawulira wazaala. Kwagala nnyo mukwano. Madamu kaduuka yazaala mwagala nnyo omuwala oyo yankolera bu video olwo gwe bayita Daffy ne munyarwanda ene yazina mu people power. Onanyi mu kwata speed abasajja be balebe batunula bakikola kali awo kalungi lungi. Okwe katukwata mu speed. Nobali Uganda. Candice Williams nkwagala nnyo muganda. Yes. Black I don't crack ani akosesa. You will crack. Msema nja tusindike eno manyiyo. Bamu atansedda no cracking ate magala set. Neba kuwa mutwalo ogamba obo sirika. Osirika cyo mutwalo kumutwalo cyo mutwalo kuguyambe. Ogwa dola. So imitwalo mukaga mutwalo kubi imagine. Is that my price tag? Is that my price tag? Mitwalo kumi, is that my price tag? Nzaliye Bulaya. Nyono nyene sende zamanyina nakabumbi ka dola. $1 billion njagala ka spending ano mu bill. Nabagambi mikono gyafa da big up Cyrus Malo Donald kwe muri family atira gisikone. Natera okujja. Manager Eddie kwali. Neibula. Ugenda ko nimbachi. Tuli bali listi. Tosobola kutujja ku mulamwa. Realist tetuli mu mavunya. We are the realist. Mutubuza abantu. Bakuwe sente osirike. Bo osirika idimeza ya nyagame bwebwe entagende maso. Kino nkikubulya mugana wange goba wetunze. Kwa lavu y'abantu osigale ku halali. Wakira ku bacho dikirenge wagira mu 7 and see if someone will even care. Ugandans won't even care. Dikireya. No okira ku bacho ngamba togenda movement dikireya. No one even bother. Kuba Uganda kati wetu se the moment omuntu yenna yebuza amagezi nagamba ndakute side enjamu you're dead and gone. Nkudiremu. Uganda buli kasita webuza amagezi awo ne bakiri abantu tanzo okwebuza amagezi ogidde abantu abachamu you're dead and gone. This new challenge edimeza kila kumachango of my Bobby Wine today. What declare to wagira NRM. See if someone will care. Tidak gina kufa ko wallahi amu. Yaman kimuswaga cha Kabiras. Kati kimuswaga huyo muganda wange. Mana fashion star. Be wantu musebe yali badde yakulenda kwada kimuswaga mu bya design ina watu se. Is an influencer mu bya design. Nali kumazima. Ajana kuba mbutuwa we mu Europe ne yeberera aho nagenda mu America nakola ebintu bya design. Natambulira okimu wange talina buzibu. Naye omutima gwe mugagga atenga alolinze n'abantu abalira kufa ku publicity abafemu abambaziza abadde emikwano mugimanyi amaanyi but sometimes zasobola wayinza okuyusanga ebintu ebimu bilayinje batambuliramu esijja atambuliramu kubeera kwalaali wenyi kwekkiririza mu nze nsobola okuwangula ayina loozi zagamba nti kati kino nja kibala nja kyeggusiza nani omuntu okulengeza ku buswazi n'akulabisa nenza azalidde zane yabeeranga ali n'amera enkwajjo nze bandabisa Mikiru babuulire bana abaana Mikiru bakumanyi Mikiru bakubuulire gwe yandera nze yagiyitanga disisi kufattula nga nyakula ate tebanfuga luyimba njirekesa nga ndaba eri munda babuulire basikufattula fazali njirekesa ate nga nze nkyanze awo kuba konyakula Allah akbar njirekesa kasadi yabangaliri munda kalizogera kunsuubiza nze sirina kyalo zana ye mama ebanzalidde taata bamuzalira bonnaawo zana mama ye taata nesisuka nkono za kireka sirina nkona masaka seyo yafana naye nga mpulirayo weva abasajja abasinga ovuga emmotoka z'ebbeeyi sisikira nko muntu I don't recall having visited masaka sibeera luguudo gye luli ku bbanga lyenkulidde e Kampala sibeera nko mukono sibeera nko jjinja wabula kyemmanyi we nali nkomyeko wala bweyogerera endowooza ate nakoma nazo kirekeyo mba dizinasi ebiseera ebyo baje dwasiba nze sisukanga ezo nguudo nze sisiikira nko muntu kakyanga mbeera Uganda mba sinze nkusse tewalingawo nsonga kinze nsufuluma site
nze muntu omuzibu okusuubiza wallahi nze muntu omuzibu okusuubiza kimusoka bano babuli nze muntu omuzibu okusuubiza mbadde mu nsi yange ngwera nga sigitambula nkano ajira maka kusikusukka kino kya buswavu nnyo kuba nze tonsuubiza ozigenda kunsuubiza kye ekiri kitali mu capital city sizikiragako muntu kano genda kunnimba ki wenkulidde zana wenveeredde wenvubikidde awo sisukkawo bengende wala nkoma ntebe tusobola kunsuuka nze muzibu nnyo okusuubiza nga gwansuubiza ava 40 nga gwe yansuubiza mugwava 40 ango balamu osuubize nze eyagiyitanga nengirekesa abo ba Edison abandeze tuwadde n'abasajja bajasa kiggube twegombanga singa tebatulabako katonda gwe yatuwa Patrick Senyonjo njasa kiggu bali balida tuze tulobe ffe balida abali kwalaali tetutomedde butomezi tukuze tuli mu society nga ne baba chairman baffe balinga basajja kwalaali tetugudde mu bigwesebo nti bajja tugamba nti ono tubulengeze bulengeze tukulidde ku buvubire nga bimu tubirabire ddala byatushaping okubeera abasajja bakakongolijjo nga tugiyita polisi nekusanga ku machange kati nze onsuubize ezo omusajja yagiyitanga nze bansuubize mbala monsuubize okukyusa ensi yange bangamba edimeza yali live yamanyi alina kyaŋŋamba akwate passport agirage eggwanga afune ekyapa naye ebintu byokugamba nti ndi I have this, I have a passport, I have this sibisobola walangambe ndagiyitanga togimanyi taxi nagiyitanga enamba yo ate nga yoziggwawo nga nzirukali nga mpita mu taxi mulina okugirinya ntebe kitubulu nenzibawo 10 neddamu nempita y'eppeesa sino life yange nga yakukyubirikana nze ndi mwana wa city bajja kukubuulira ate nze nziikira kaani nze yakusse sisiziikira nk'omuntu pozawo ku ntebe lodi abwe naziikiranga genda kuziika kajja kuziika ye gye baziika leediyo namulanda kitubulu bw'ofa ng'oliko olwo luguudo ate waba nendagisa transport wa meka nga tukuziika naye mbatembo bagenda kuziika simanyi wa 40 poto tulinnye tugendewo ebyo mubuzaabuza abantu nti mwagala ssente muwaayiriza mukola kino muwaayiriza mukuta amawulire mufeekinze buli kimu amawulire mugafeekinze bumwagala following mukomplaininga tipenge yankuba penge ya ate wensonga kimulamu erumbu yabakuba dda mwenna bwe yasangawo temwali kwalaala temwali kwalaala ensonga ki yabakuba n'abamalawo mwenna abamalawo mwenna ati aliye kwalaali abawa bwino bwenga mutambugufu kati yali kwalaali yensonga ki mwenna abamenya era mukyafambulinga ne bu Facebook gundi bwammubu tenti wange ali ku YouTube ate Facebook muzaagaza ekitovu kyo nawakuba kati omwaviira obusajja obwo bonna naye nga ate nne bino ebintu byetukola just kala kitabeerako kwalaali essaawa entonotono ensaamusaamu obuyeko kwantu bwebagamba oliro obujjo basesola lwebanyiizeemu naye okubeera abo kimu nga mukiraba ngaemwagala okukiraba era abantu bajja bakyawo mubeereko kukoba alambulukufu nga muli bamazima Kamili yamanyi mwana akubuuza kimusoga mbuli musajja wa Kamili simanyi ba Kamili baba mumye kaadi nze ndaba Bobby talina kibi kye yakoze kuba kimanyi Kamili tayagala nko Bobby Wine mu byabufuzi najiyitanga taxi oziyita awezza na munnaye mutemune okuyita taxi gwalinga mulembe bamala kuligestalinga
Gula betambula n'ogamba n'amasiwa kya London. Najja nankombe. Nozita zona najja nankombe nozita. Just sawe mobo ofunyewo 10 noddamu n'oyita amatatu. Kati tosinziira. Endowooza lifudde ne pesa bulitanga fu bakubye. Kati olina okumakinga sure olusawe gy'obadde ng'oyita taxi zigenda kuva Entebbe Kajjansi. Broadway ofunye 15,000 mondakta alikuwadde ogiyise kanzigabeera amapesa ga 3 bwe bayita oyita bali ne bali kulikwata bali changa zo chazo dduka ogenda ofunye mwezi enkwacho ofunye mwezi filimu ne zingire sito okunywa migundi za bie za nairo noonya bakimu soka gye bagenda obbawera mu akaziki ndiriyo naye ali noonyeyo n'owummulire life ng'etambula bweti okitegeera kati nze ndi muzibu okusuubiza nzonga ze kinneewunya DJ Michael kuba DJ Michael yabiranga ku stira walinga ayita mu motoka ayise mu haso nayingira ebidongo nabira DJ Walido nga tubivuga bipiki bicho genda okulaba DJ Michael mukwano gwa free ninge wagulanga mmera mugwanya yogulanga mmera ku bode gundi akusitira bana bagule mmera amatoke nagateka gamu kutia nokwate na teka wali enkota biye kolango ndagwegana ku matoke mzee Michael yanjigiza matatu nze DJ Michael yanjigiza nenne unyo abusajja akusuubiza yavaawa site kiriningi bakusuubiza bajja tokkiriza kusuubiza banyi bagwa Lumbuya bakuba yali abasi Lumbuya alina gwatalese wansi abo n'abayisamu eggaali abo n'abagendo sabeza mu 7 mama bakongojja ya bakuba Ngugambe yasigala wali omu ye wachi style chechi Jimecho okuba ndi style wa Jimecho aine kirabadabu naye kyakuba nti yaire ekintu kye tosobola kukikupa alina abantu beneka family ke kaliyo life akakwata n'akateeka awaliyo life abawaliyo life kubeera buli kibozo ekisesa abatagala kwebaka ko basanga kacho yasigala okuba nti alina lifestyle ye erikwala ali abantu bajagala yenga ye naye bonna Lumbuya abayisamu olweyo bano bakola buviyo yai omuyaga jagwaviira ebakuba mu lulyo olweyo izwi bali Uganda banonya sente za Museveni kyalina ayinza tugamba gwegweko kasante bachadde bayinza bagamba bagamba koleka video kamwe Lumbuya akole video mu lwego balindanga keeki naye nga ate baliko kaba akabinga bali ku mazima ekyabasuula kwebuza amagezi nti basaze gwe salamu busazi bwote oyuge wajja kuvayo omwana kuba eggaali wesh je bali bagamba na sente za Museveni mama tebakyadde kye bagamba dunia nenge babeera ngalo nga bali kwala ali nange nga boogerera ddala amazima ngetugamba abantu ndi Museveni mubinga bamanyi no byogira nabo mwabalabanga ne wava omusajja wange bala kasata ngo kugenda bwe bali musimu era ko basuubiza kwe kugamba okusuubiza ngo okulidde mu city kiba kibi nze mwana wa mukibuga te bansuubiza munaye era je basibuka mulabe tebakyalina kibayinza kugamba dunia wasibukawo omuyaga gwe bayita chemical ali n'abasajja bino yanyiiga mbu simanyi yali akolera mbu Iraka mbu Saddam Hussein yalina mukwano gwe oyo yayita chemical oyo naye nga mumuuliza oyo yayita chemical atakalagiza Obuganda abali bulungi nno sajja abalemedde ku mazima bibakakensa media mwaki musajja omanyi wakimugulumiza vaku muntu okubeerawo nga established brand banga lyonna gatangambanga kubeera kuba omusajja oyo vaku muntu abeera ku Facebook okwo naye nga asinga buli kapapula kamawulire amaanyi ebbanga kakensa lyabadde ku Facebook kuno simuwulirangako ng'alina posti gy'akoze alumba omuntu yenna oku media naye atutte obudde we ne establishinga ng'eggulire nga liri mu ye eggulire
naye ng'asinzidde ku nkizeemu alemedde ku kituufu nti alipootinga ebintu ebiri legiti bye mulina okuwulira ntashuga kwotenze kyekitadde omusajja oyo ku ntikka omuwana abantu bampandiika simanya mu updating era kijja kubeera kizibu nnyo okumumenyawo kati saagala muntu ajja awandiika atantambe nti kakensa nno wampangula wangoba ku Facebook owandiika nnyo waliwo omulala awandiika eyo saagala muntu ava eri agambe ndi kakensa nno munnange oli muzibu wandiika nnyo twali tuludde okulaba abantu ba intelligence abakola bino simanyi detective simanyi blogging abadde taliyo ng'abaliyo bawandiika buwandiisi nga tebalaga na face abasinga tubamanyi nga tebalaga face zaabwe nga bambogera ku Museveni beekweka mu masiki abogera ku DPCU ze bisibisobola DPCU UCCU bikoze bitya nga basinga teboogera kati yalumbuye yatuula n'alaba nti weetaagayo omuntu ayogera bino ebintu bya detective eby'omuntu eyo muzibbala kisayinza okubyogera information gyenfunye era agamba yabaasi wava akalaata yina agamba yonja kujambula taito kanjitwale detective blogging ate birimu bino mbatabe oli egenfunye gundi agenda kusala mu State House ye agamba kamba twalire ddala mbatwale ate waliwo yasigala kwado ngenze wa Museveni osabe ssente dajja wa mwezi mbalabira ntondengera ngamba era tulengamba era zimmanya ayinza okwebuza amagezi gamba Katonda ajja ora myezi ebiri ajja kuddamu kutulabako nabagamba waliwo omusajja ng'alina sitayiro gye yali aleese abanoonya yali agiwangudde muganda wange alina gy'ali nga yikiyita naleeta y'abanoonya waliwo yagisooka musijja kumwogera linnya naye olw'eddoboozi lye engeri gyasenekamu ebigambo na buli kimu yali awangudde emitima gy'abakyala yali agiwangudde naye obuzibu bwavaawa obuzibu bwaveera ku bakyala bennyini mu byokola mwennyini mwe muva obuzibu omukyala kujja ku Facebook n'atugamba yakuba omulanga n'abagamba bakazi bannange temugobera ebintu bya musajja oyo bamugamba lwaki omukazi n'abagamba muliraba mugalaba amanyo gano mugalaba omusajja abagamba yo nno omusajja tolina kuba mukazi yankuba n'agawangulamu abakazi bagamba ogambye otya ndi yankuba amanyo gano struggle siyegajjeemu mu buli kyokola mwosanga obuzibu abo bona abavubuka bakola mu vidiyo nze manje ebiggwera so tandika okukola ekiriro manyawo naye era ensonga ki abavubuka abo magambe Chemical Ali manyi waki yabakuba n'abatwala bonna n'abanoonyeza mu bafollowers baabo nabonna ng'obadde okimanyi nti Chemical Ali yakolanga video ku kyoto okuva edda semu pasoni nebyayogeranga bebimu na bikimu kyayogeranga bebimu. There was a reason I was waliwo ensonga kinakwatanga nnyo omusajja oyo ne mu platform yange wa nga mukubira essimu nga bawe ku information. There's a reason. Naye abiranga ku kyoto kuva dda nga ayogera ebintu ebyo nga jali wili. Naye nze nange nali mtanso mugobira era nga ndi fan we na group fan of him we na bira fan wa Rich nga Rich abirako n'abantu babiri. Aiso Chemical Ali ku kyoto jana soko mulabira nga ayogera ebintu batagala kuwulira ne unya wajaba mbayo mbacha awula mu struggle. Nga tudebe yabagamba byatuukawo. I knew that man nga yogera ebigambo ndaba bamu tebagala bule nga nibadde nga balina obuuliza nga bagamba bino byawula mu struggle tebiyamba struggle nenga byonna byayogedde tudde bituusewo. I saw that man nga akyayogera mu kyoto. Nentandika okubeera nga oyo omusajja nange muyita wana tuwemu ka session. Mwongereyo kwote mwagala biwulira.
I saw that man. I know. Zanafuka tabu mulaba. As long as you're doing a good work and ngoli kumazima is platform wange obera umanyina nge nyizo okujjemo ne nkukyalira. Abati namula gadane mu choto. Ngatebategera byayogera balabaga amambulisi zembega. I saw him. Platform za Amazon. I used to see that man. Hey. What you get? Yeah. Embrace. Why can I have a money like Lumbu? Nemuleta ku page yange. I would be mean. Embrace. Mukole mitima gisinga okubeera egy'amaanyi mukate muteekawo nkokola mbannammwe. Bloga munno government ekwesa te kubeera nga bloga munno omuteeka mu buzibu family yo giteeka mu buzibu bayinza omuteeka mu buzibu. Eyo ensonga kikakensa asobola okunterayo akaloboozi ngaako. N'akampanikira. Wani akimanya mbe right ya youth. Right ya youth zebanyi bembadde nabo wano mu struggle. Ne bempisizawo ne banvume Uganda ibwamendi n'ensonga kini n'essanyu naleeta Lumbu yo yabasangulewo nga baleesa akabaata teyakyali abawulira. Ngenda kuwa statistics kati sawa zino. Half of friend Lumbu years fraternity over following it was a part of Ashibaga Katos. And like us, a man like Penge, my following has always been constant. Na yanko bulira. Lumbu also capitalized on Ashibaga Katos' mistake. Kaka stomula muko just boti amagezi boti n'obulabula muko boti katono nnyo. Ewe Uganda waliwo abaana bali bagala Bobi Wine Uganda Bobi Wine n'aba blogger baabwe for long time. Mbadire mu statement yange. For long time Bobi Wine alina abaana bali bamublogging abidda from long time. Nga balina following yaabwe eri awo nayo ngera simbi. Naye nga abantu baliro oyo babaagala. Naye banyiiza abantu abo ne basala eddiiro. Ne banoonyawo gye badda. You understand? Hey. Don't hate. Embrace each other. Nze usikola video nina boy Federico nga akozeza video mbabulira Buganda ababulira mu 7 credentials bichi. Pulira sanyu. Because it's the same thing. No hate. Neme mubera movie. No numbers eziba kyankalanya. Nemukola nemudere muzungu. Nemuzunga nemuzungu. Lemusunga ne muzunga. Baba yita muti kububira one simo mu recording obaje biti bicho mulabise ebintu bya kisiru. Balo ngambe gwere Lumbu erichi abasinga erichi kasatu singa le kirina buzibu erichi muganda still family. Nenji banyine erichi akola video kusinga muntu erichi akola video ze kuberanga erichi kusanyusa abantu. Eyo perception yo. Waliwo ampise mu kajimu malo muwulira. Maje? Ras. Yeah. Yo. Mbuli. Wanje? Sawa mtolende salamu. Neanza sema. Kasalamu alaikum. Alaikum salam. Cheche usagala buyese mtolende salamu. Mbangu agaliza mirembe. Yes sir. Neka oli kaliwa. Ati mbangu linze ku muzigo kugundi jimu. Nesa zigenda mutalo kankulire muko wane yokumpi tunakolera mwawe enchoba. Ko kimanyi bakulira ne bali mukulira. Bakola ki? Bali mukulira ndi mpereza gwanga lero mpiza mu kudobozi lyogere muko ku gwanga sebe. Basinga. Kale rasta. Kale rasta kaze kwenze kona iveno marogenda kankule mu yawan. Okay. Aya. Mubulide bannaye so tulina okugenda tukola ku bunyama. Tugende mu struggle nga twasita mamuko. Yange nkoyo obugulu bwa maya. Noba nabugulu nga bulingo obukajjo bwa kawolo. Life njikoyi. Nkwate banage mbagala nnyo abadde Penge takola nnyo video bino nenga mbagaliza olunaku olungi bannaye abakozi munonye musabire nnyo Bobi Wine munonye akalulu mwebereremu
Uganda empejja tunoonye kasente tukolere ddala abalwadde tuwasabira musuuke abafiiriddwa nti Mukama abatusaasirire kubeera yatwala yagaba takeerewa tuli wamu nammwe anoonya omulimu kaseera ka covid bangi mwafiirwa emirimu nze nafuna omulimu mu covid kama yannyamba nenfuna ekiri mu covid limwe nafuna ne fast and sterling songa ki Mukama mwebaza ebiseera ebisinga ate ebintu bya fast abasudire mbimanyi nti nkuba bubi just personal number yange neoteeka muno confirminga bino si byakwejo bisanga abalala tukyanoonya mirimu nti mbere buli abapublishing nti pengi bamuwa omulimu ne bamugoba kunedda mani n'omulimu gwe sisobola kuggwaawo fast and sterling fin nenga bina biseera bya Mukama kola mbaddewo nga mbulabula engalo zaafa myezi yange 6 natoba najo ne bamaliriza tusabulamu kwejja ku bantu na bibeera bimu manyi mwafiirwa emirimu ne Mukama jabbawo emirimu nenga likisebo kola nnyo video nga sirina muliro lero gina kunyuka sawa 5 ez'ekiro ez'awantu mbadde jatukoleyeko aka midnight era nze abafani bange mwenna tubeeko KOM siri kyekiro tubeeko ku kiboozibozi aine gwikizo njo Lucy ankubira atekako video nampita kate waliwo bino ebintu ninofuna mwediseti sibayizo lezeti zineza mukongolasi mbona okubira simu yange nze iyateka bintu bya iPhone yabinjigiriza esimu entebera ku iPhone zikuma millions zinsobedde ubanze yo musamusanga bujja kutasobola ku invite nga mbona nafuna iPhone yange gwako mango omuliro kati nina gichaginga lero ne preparing okolozo obo headphone naboni nobuyi yamango atuwe ku kibozi nenga njagala nnyo okwegomba munyeeyo wantwalira stress zange ewaiki wankolera walongambi gratis chakabi muganda wange Aisha Nakimwero ninda ko Aisha Nakimwero si sister wange Gummanyi muganda wa Medi. Toli Aisha Musisi. Bena baby. Yeah. Oliva Katonge debeko ke wali kiri banange mwe namba agala bazadda bazalide ku Bulaaya. Abali kamanyi mugwa musuubi. Mirimu ja kukifuna. Kutoba just kasofu na kalimo ko luberera wano ona abayayo kumanyira myaya kumanyira mbo takola bamanyiza ndi bufasi newo kafuna ngate banyi twabujjayo wate mugenda tukola tukoledde mu kola ndo wangula mugenda tukola ki we have tulina emirimu tugenda tukola ki tugenda tukole ku bode bane mwena tubagala nnyo